Ngenda kutandika kubeebaza mukyala Nabatanzi Honorable Allan Mayanja ne mukulu Salim olw'omulimu guno gwe mukoze. Mwabakajja wano amannya gange nze Lutamaguzi Ssemakula PK kitegeeza Paulo Kasana. Nga naye sinnaba kwogera, njagala ono muganda wange azze okuneesimba kujanguwa. Ebyange byanjawulomu. Ate omulala nawulidde muli basatu, omulala aliwa? Omulala aliwa? Kakati ssebo gw'oli muganda wange, si gwe gwenvuganya, omulabe wange weenaaleemu. Era bw'obeera ng'eyo n'olowooza omulala aliwa avuganya naye, nawe singa obaddewo nkugamba gw'oli muganda wange, abantu be basalawo. Naye omulabe wange ali muki? Yeero. Eddayo weetuulire. Neewanga amazzi nkuwa n'okola ki? Nange nja kuba nga Allan Mayanja, munzikirize njatule ebitiibwa byange. Ndi mubaka wa paalamenti wa Nakaseke South. Ekyo mukikireko omulala. Ku bitiibwa ebyo, pulezidenti waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wakati mu kuwabulwa kwa kabineti ye ne banyongerako mu paalamenti ya Uganda ndi minisita w'ebyettaka. Ekyo nakyo mukikubeko nnyo mu ngalo. Era eggwanga lyonna lowooza okulowooza bamanyize minisita w'ebyettaka. Ekyokusatu, wakati nga tuzze mu kalulu nga pulezidenti azze okwesimbawo ng'abantu bakyalina okukementererwa balinda simanyi weevu, twasalawo ffe abatono ennyo twali tetuwera bana ne tugamba ono ye pulezidenti waffe. Pulezidenti n'annonda okubeera regional coordinator wa People Power. Ekyo mukikubeeko mu ngalo. Era madamu Nabatanzi sinnaba kubuuza pulezidenti ekifo ekyo kyavaawo, kubanga ebitiibwa bituwoomera. Nze nsanyusa okubalaba mu kadde kange akatono. Ffenna twetaaga kukolera wamu, tetwetaaga njawukana. Nga bwe mba nnyonnyodde, omulabe waffe ye NRM. Ebbanga liri lyonna nze mu palamenti ndiwo ku tiketi ya DP. Mubadde mukimanyi? Naye mwakimulowooza ku baliwo bonna ab'ebibiina Kyagulanyi ne bano bagamba ta musajja otumuwe obwa minisita, tuba tumuwe obwa regional coordinator. Nzijukira nga tugenze mu lutalo olw'okusabira President Robert Kyagulanyi, nga tugenda e Nakasobola, mukulu Salim ojja kukujjukiza, nga batukuba amasasi. Nga tuzze Allan Mayanja ng'atuteekedde wali tukole convoy, nga bataddewo ekimotoka ky'amagye, era ne tukwata ejjambiya ne tuyita eno mu nsiko ne tuddamu ne tujja eno okunoonya akalulu. Kankubuulireko madamu Nabatanzi, Ssekabira yanvuganya mu kalulu nga tuli eri, n'avuganya ne tubeera bubi n'embiranyi. Naye Ssekabira bwe tugenda mu kalulu kano akaliwo ng'azze okwesimba ku kaadi ya NUP, nze nayimira n'agamba pulezidenti sigenda kwesimba ku kaadi ya NUP, ondaba wano nze nkunoonyeza akalulu nkulembedde, naye nnina ensonga zange kuba mbadde ngabye kalenda mpitirivu ewaffe eri nga tubagamba olaba enkumbi wokola ki? Kati ne mugamba nti kino nkikubuulidde misana era kino tuli live. Yajja ku ssaawa esembayo n'aŋŋamba onumye nnyo obutamaguzi obutajja ku tiketi ye, ne mugamba nti ebyange bya luvannyuma. Era nabagamba nga 2026 ngenda kwesimbawo kwambuleera. Nabagenda kulondera obumu mutera okuwulira bakemettererwa emmeeme nga bakubuuza naye owaki owagira NUP, oli wa NUP? Ne baga nti aa nze ebyange sibikyusa oba kiro oba misana, ekyange kyenjogera emisana era kyenkola ki, era kyeŋŋamba ne bannaffe. Nagamba mukulu Salimu nabano emabegako tubadde tugula kaadi, neŋŋamba nti abantu beeyagaliza ebifo bangi, ojja kubalaba njagala kifo. Era kyeŋŋamba registra wano tewaliiwo bbugumu, ebbugumu lijjira ku ebyo by'okolera abantu. Ne bwe banaakuwa kaadi nga ku gulawundi toliiyo, akalulu mye. Mukiwulira ekyo? Nabagamba wano nga batugamba tugule kaadi, nze naakagula kaadi za 4 miliyoni. Miliyoni meka? Naye nze nagira ku kaadi ya DP. Naye waliwo omusajja omu eyayogera ate Lutamaguzi ate agira ebya Nuupu, ne mugamba bino birala nnyo ojja bitegeera luvannyuma. Naye ngenda okwekanga nga ne kaadi zange zenguze ate baagala kuzitunda kujjamu ssente, era ne bazitunda naye nze ne nsirika bafunemu akaki. Nze kaadi bwe nzigula za bwereere. Eno ewaffe abantu baffe tukyabapolota mpola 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 mpola, kubanga olugendo tulina luwanvu. Ono Honorable Allan Mayanja akimanyi nze Museveni yakankubira essimu ezisukka mu 3, era ne muganda we Kapeeka aliwa, muganda we Salimu Sala asulawa. Naye twamugamba nti ffe bw'oba oyagala nze okungula nga Lutamaguzi, kolera abantu byakola ki? Ekyo kijja kuba very simple. Era n'ekitundu kyewaffe kino njagala okukibabulya ne bannaffe be mulaba olwaleero abagira ng'ewaffe okwogera nti oliwa opposition, mukama wange ng'olinga azizza omusango. Ne tutandika okuzimba mpola mpola, n'abamu abaalimu NRM olwaleero ate balaga bakitalo nnyo ku kibiina, n'omugamba nti naye naawe tukwaniza ffe tujja kutambula ki mpola mpola. Ewaffe eyo nga buli w'oteeka ekipande bajja ne bakyusa. Ne tutambula Luweero Nakaseke, nze okubeera ku leediyo mba n'ebyokukola kuba naye ndi mubaka wa palamenti, naye ono Bob Allan Mayanja mutuulira. N'ogenda n'onnyonnyola. Kati ennaku ezo ab'egindi baali beekalakaasa ab'eŋŋoma mbw'omubaka Lutamaguzi ajje wano, era wabaddewo ne ttiimu gye njogeddeko naye awo ng'eŋŋamba kaakati muli eyo mu Nakaseke South, muli n'eno Allan Mayanja mu Central, naye Nakawooyo eri ewaffe tumwagala, naye muzze mutya okumwongerezaako ebigambo. Ne mbagamba nti ne bwe mbeera ku leediyo nze okuggyako nga Honorable Nakawooyo atasiima muyita maama Nakaseke, ng'ate njagaliza buli muntu. Naye osobola okufuna kaadi, era kino kigamba abantu, osobola okufuna kaadi naye bw'oba tokoledde bantu tebajja kuwa kaki. Nze abeewange Nakaseke mutera okulya mbagamba alaali yandabamu omulamwa nonda, bw'otandabamu ng'oba. Mwali mukiwuliddeko omubaka wa palamenti akyogera? Nabadde kino tuli live, nabadde nva ku ndi kakiiko k'ebyenguudo nga tuva mu bitundu by'Embalala, ne bakubira Honorable Allan Mpaka Mwine, mutabani wa minisita Lwamirama. Abasajja b'Embalala ne bamugamba nti ffe wano woba oyagala tukuwa akalulu tuleetere Lutamaguzi, tuli live. Honorable Mpaka n'angamba Honorable abantu bali bakunsabye taata. Ne mugamba nti mu palamenti oli mukwano gwange era tuliira wamu, naye ssebo okuwaliko omukono nsabirwa wa kyenvu. Gw'ontisse omugugu. Ne neebuzaabuzaawo n'aŋŋamba nti abantu bali bakunsabye simanyi abagala titugenda kubaawo ne laala ennene. Ne mugamba ekikulu kye wakola ensobi nange gy'ogenda okuntikka. Wayingira mu kibiina kya Sitaani. Ekibiina ky'NRM kya Sitaani. Mumanyi lwaki kiyita kibiina kya Sitaani? Bayibuli etugamba nti omubi Sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Tetulaba. Era omulimu bagukoledde ddala. Nze buli we nkusanga nga weesembereza kyenvu mmanya nti oyo mutume wa Sitaani nga nange nkola ki? Era ensonga lwaki olaba ffe ebyaffe biba bya misana. Natuuka ewaffe Nakaseke ne mbagamba General Salimu Sala asula wano ewaffe. Abantu baffe bafunye ki? Bayita wano ewa Honorable Allan Mayanja ne bagenda eŋŋoma. Era ssebo nsaba mumukubireko mu ngalo Honorable Allan Mayanja. Kayita Bbumba ng'akyali minisita, ekkubo lyali mu bitabo. Naye bwe yajja n'anyeenya ku muti ekkubo ne mukola ki? Gwe mugaso gw'enkima. Abamu muyinza okuba temulaba mugaso gwa nkima, naye enkima enyeenya emboona n'egwa. Enkima lwetazze tolonda mboona. Mukitegedde ekyo? Naye abamu ayitawo ku muti n'alonda emboona n'alowooza nti Katonda ye yalagidde egwe. Naye ngeri waliyo akakima akanyeenya ne kanyeenya, bwe katanyeenyezza osiiba njala. Naye akakima ako lwe kamala wiiki nga tekayiseewo. Ebiseera ebisinga ffe tuli bannabyabufuzi tujja naddala mu abakulembeze. Oli n'atandika okugamba owaayo Honorable otukoledde ki? Osooka n'omusomera n'omugamba nga tonnabuuza nze sooka obuuze Museveni ow'emyaka 50? Deni ky'osooka omubuuze. Deni n'abagoberezi b'ekibiina kya Sitaani nabo babuuze nti mwe mutukoledde ki, kubanga ffe twakajja. Ono yakajja wa kisanja kimu. Nze wange nabagamba bwe bampa kino ekiddako nga nkola ki? Sekyusa. Kubanga ekisooka ewaffe lwaki nze ebyange biba byanjawulo. Ndi mulimi. Kulwembeera ku leediyo baminisita bagamba lutamaguzi tukwagala nnyo kubanga oba otandika pulogulaamu ogamba abantu beekalakaasize mu nnimiro. Ntandika nakyo nga nkimanyi kifuutu soja alumwa enjala bamugula mangu. Mukitegedde ekyo? Era mukubireko bafuutu soja mu ngalo nga mmaliriza. Mukola omulimu gw'amaanyi. Okumu tekulabibwa, abamu babakuba ne babamenya, abalala babasuula eyo, abamu mujja mu mulimu gw'enkyukakyuka nga temulidde kamere waka, ng'ate mulina obuvunaanyizibwa. Newaakubadde tubeera mu palamenti eyo, olumu naffe tukola contributions ez'ekyama, naye nga tubeebaza. Twalibadde tukola ekisingawo, naye tewali muntu aba na migugu nga mubaka wa palamenti. Oba wakajja kati mbadde nze wali ssebo mukama we mu constituency wo, ne baŋŋamba waliwo n'ali mu ddwaliro mbayambeko. Ne batya nzize wa Honorable Allan Mayanja ajja kubatwalira omulwadde wammwe muki mu ddwaliro. Ne bakuteekako emigugu, naye olw'okuba nti tweyama mu maaso gammwe titujja kukola kyonna ekisoboka, kyonna ekikola ki ekigala nga kisigala, kubanga naffe tetuli bayeezu. Titujja kukola ebyamakero okeere ku makya bakusabe nayikonto 10 oziteekewo, amakubo 10 ogateekewo. Ffe tusigala tuli ku mulamwa gumu, titutandise okutambula mu nkyukakyuka. Ebintu bingi bijja mu biseera eby'obululu, kubanga kakati eby'obululu competition. Nze era nze ky'oba olaba ewange tosobola kunsuza nti ntunula nti onneesimbyeko. Nsooka kutunuulira otukoledde ki. Bwe ŋŋenda ku mukolo ng'oli eyo simanyi eyo abamu kubeera na Bulaaya n'oweereza nti twalayo bigambo nga wali eri tolabise. Ne tukola zinnayikonto, ne tuteeka amalwaliro. Ennaku ezo nasomooza ab'NRM eddwaliro ly'e Kapeeka nga bampandiikidde, ne mbagamba nti General Saleh asula wali Kapeeka. Bw'alwala nearest hospital gye mumuteekamu kuba mu Bembe eri ludda wa Kapeeka. Kati omusajja omu ow'NRM n'agamba kakati mwalonda ba opposition bamwe abamu mweguya obululu. Ne mbaga nti aa, nze olw'okuba ndi wanjawulo omukko mu byobufuzi byammwe neekolera, era ŋŋenda okujja mu byobufuzi neekolera, era n'eno gye mwali mutasuubira nti opposition awangulayo nawaguza, ne mbagamba nga sikyuse, nga balaga waakiri walize nga independent tukuwa akalulu. Ne bagamba aa, era n'essaawa ya leero njogera misana, temulaba eno ambuleera eno, temulaba eno fulaga, njogera misana nga siri mu kisenge ne ŋŋamba NUP everywhere. Kati omuntu afaanana nga nze oba ono omusanga. Ababeerayo eri nga batandika okutiisatiisa, we bali noseba ate kano kankolera. Kino kyensembyayo, ffe twesimbyewo twagala tu. Naye akalulu akasinga obukulu bassebo ne bannyabo ka pulezidenti waffe. Nze ne bw'oba tonnoonyezza kalulu, olumu nagamba ssentebe w'Essemuto bamuggyeyo mu DP kuba nze nabaleeta ne baba tugende. Ne mugamba nti naye nze ndi mukambwemukko, situnuulira kifo kyo naye ntunuulira results. Bw'oba oteekateekawo ebikiikokiiko bino ebyammwe, simanyi tuteerewo ebikiikokiiko tufumbe, nga towuliziganya na kitebe, obeera ng'omuntu alina ekereziya ng'ogamba ngu abeeri ku kitebe waggulu e Lubaga sibawuliza, ffe tukole eno ebyaffe tuteekewo simanyi bafaaza n'ab'ebitebe. Ekyo kiba tekikola. Nagamba Masantiri jangu wano mu ddakiika emu, oyo ssentebe w'Essemuto yali musajja wa DP, namusabira akalulu naye ne mugamba twali ne Nakawooya ono, Nakawooya ne mugamba nti akalulu kano ke tugendamu mulina okweyogerera, nga w'oli gw'osaba asebo kwatambulira gwe nkutuma kuba nakukolera okufuna akalulu. Nagamba Nakawooya nti tugenze nze ondaba ntambudde, tukola ebintu bingi, tuweerera abaana, tukola nayikonto, kati ndeesa amazzi mu bitundu byaffe, naye olina okuvaayo weeyogerere ekigambo kyo. Commitment gy'okola abantu bajja kusooka bakuvaluwinge. Kyono asaana okuba omubaka wa palamenti, kuba eyo ewaffe tulinayo omukyala omu w'NRM yaloota ku makya n'aweeka bbaawe ku mugongo. Bbaawe bw'ajja kubikola gamba enfuufu efuumuke, ne ate luli nze nagifuumuula okyaliko ki? Kakati oyo n'alowooza nti